Ensimbi z'ekibiina eza Ssekukkulu obukadde 25 zitabudde abateresi ne bakuma omuliro mu kifo we bakolera okukakkana nga kusaanyizzaawo emmotoka 14 n'ebintu ebibalirwamu obumbi bw'ensimbi. Bino ebibadde Makerere wano mu zooni ya Mukwenda mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero. Wadde eggalagi mujjiiriddemu emmotoka eziwera 14, wabaddewo ebyalaani, wabaddewo entebe z'abantu abadde bakola entebe, tebasobodde kuggyawo kintu kyonna kitaasibwawo. Era mu mmotoka ezo eziyidde wabaddewo emmotoka ebaddewo empya Land Cruiser Toyota, ebadde yazze mu ggalagi yabadde ya nnamba yokka kugiteekako nnamba, kubanga balina ssente zaabwe ze batereka eza buli mwaka bazigabana mu Desemba. Kaakati babadde balina zigabana lunaku lwaggulu. Chairman oyo ate nga ye caretaker w'ekitundu abadde azikwata n'abategeeza ssente zaabwe teziriiwo zonna. Ku akawunti yaabwe babadde basuubira okuba nga balinawo obukadde 25. Bwe bagenze ku akawunti okuggyayo ssente nga bo bayeesiga oyo caretaker kubanga bwe babadde bawa ssente atwaliro, basanze ku akawunti nga waliyo miliyoni 13. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.